Owaye sebo. Ladies and gentlemen, tubaniriza kasitola ekipande kya welcome to Masaka City ng'omanya bwe twagenda Embalala ebibuuzo byali bingi. Masaka mwamubuuse, Masaka mwamulese, Masaka asinga Mbalala. Mugamba mutya nti Mbalala kye kibuga ekisinga? Bayina ensonga zaabwe ziri valid. Twaniriziddwa ekipande kya Hillview Primary School Matanga. Bwe tuvaawo wano woolaba eno icon ekulaga nti oyingidde ekibuga Masaka. We wano we bayita ku welcome. Kati nze ngenda kuyingira Masaka. Kati eryerikkirira lyeri kibaga nti kyakumpi. Abadde Mbalala Road todda mu kibuga. Kati wanate. Kati Masaka ngenda mwawulamu ebitundu nga bibiri. Kijja kumbeerera kizibu okuwa Masaka ndeke kuwa Nyendo. Kati ono ye Nyendo. Era Nyendo akyamuka nnyo ekiro. Ate Masaka town yo nga yo ekiro ezikira ekolerwamu ne basula eno. Era bw'ogituuka mu ssaawa 2:3 ebeetandisa okuzikira. Kati ate eno yo bukeese era bamalaaya obasanga eno ebikubo ebyolaba ebyo. Bamalaaya aba2,345 bali Nyendo. Kati kino ekikubo kyolaba ekidde eno. Ekyo kyekikubo ekikutwala ne kikusuula evviira. Era okiyitamu n'ogenda Bukoma Nsimbi Sembabule. Vira Maria. Kati ate ekyo ekyambuka ekyo ebyo byonna bikubo bya Nyendo. Naye kikutwala ne kikusuula ku ekitovu. Vira si eno watayita nnyo basiraamu. Yo mukafo ka Sewungu. Mukafo k'omubaka Sewungu. Ovuga kilomita namba nga Ngulube. Suna Beni ne banne. Kilomita namba Ngulube. Bitundayo mwenge Muganda bia na buntu obwo. Wano we bayita batya. Ono ina okyali mu Nyendo. Kati ate ne Nyendo ojja kusanga abamutegeera. Kati ono anyone yabanjanga Federo Zakaria Munakayiba. Kati ne Nyendo alimu obuntu Nakayiba biki Zakaria Munakayiba. Naye nga yennaffe tumutwala nti ki Nyendo. Ogumu ku mirimu egiri mu Nyendo bwe bwa makanika, galaji nyingi eziri mu Nyendo. Abadde alina engeri gye yasigalira olw'okuba nti emirimu egirimu nga bwe gavumenti gya makanika nga n'obuzimbe baleseemu nnyo obukadde. Naye kati waliwo abasajja Masaka bw'agenza jjula kati batandise okusitula ebizimbe eby'ensonga ate mu Nyendo. Balaba bakanika. Ono ye Katoowe eno. Kakyoli gw'olengera eri ye Masaka ebizimbe ebyolaba ebiyiseemu. Tugenda mubalaga. Oli ye Masaka. Tugenda mubalaga. Naye kibeera kizibu nnyo okuyisa mu Nyendo. Ne sikulaga ku bintu bibiri. Kinaki? Ne sikulaga ku kigo ky'ekitovu. Ne sikulaga na ku St. Henry's College kitovu. Kati kino ekikubo eryo lisigadde ligenda Masaka. Kati kino ekikubo nga bw'okiraba bakiyita kyebukakata. Bukakata ku mazzi. Era kino ogenda era bw'oba ogenda Nabugabo. Era okwata kino Nabugabo Sunbeach. Ndowooza olaba embeera gye nagambye y'ezigalaji. Zino zonna z'olaba eziri ku bbala bakanika. Charity graduates we waliyo omukolo tukyama ku Masala. Batuyise ennaku zino bate bakubaza. Awo teweerabira. Masaka yafuuka Kampala. Kaakati y'ono gw'olaba. Era ery'ekkubo baalikola mu nkolakolansi waalyo wanjawulo. Kati abagenda e Bukakatako bayita wano. Oyita wano. Beeki. Kati beeki ya Nabugabo. Bukakata Mwalo. Mwalo. Gye batugambye Kazibe Kapo gye yatugambye mbu. Gye basibira. Banaabira wamu. Naye ndowooza simanyi naye ndowooza byatereeramu. Eno gye sebo avuga
Seba avuge. Ndaba obula. Ennyanja njiruddeko. Dde wano. Kati ono yenna ki? Myendo. Maka. Abadde Masaka nga Masaka. Omu ku bantu ndowooza bayinza okunnyonnyola Masaka ayinza kuba Ssuuna Ben n'Embaziira abo. Bazaaliddwa nnyo muno. Kati Mbaziira wa muno nnyo ate Ssuuna Ben wa side wali kati ekyo kye tulese kiddabuka kata nagundi kati wano kye tukutte wano oyambuka ku kyaki. Bagiyita Lutikko. Kitovu. Naye evuga njiwulira. Ennyo y'amaanyi. Sigituukangako. Kati lino liringa kkubo lyayo. Liringa Masaka wanjawulo. Ali byayo. Ekyamazima baali beetaaga City. Masaka ali bibye. Kati wano wonna woolaba. Kinengere wange kiki. Kati gano gonna oli mu matwale ga kyaki awo Centenary Bank, Joint Medical Stores naye era bali ku ttaka lya kyaki. Kati wano wonna oli mu matwale ga kyaki. Kyensobola okugamba wonna oli mu matwale gaki ga kyaki. Kati eno erimbo ya kyaki ey'ekitovu bafaatha baani abantu abo ab'enjawulo. Kati awo olaba ekyo ekikuba ekikka eyo Maddo Diaries Limited. Maddo Diaries bakola amata, bakola yogati, ebyo ebintu ebiva mu ki? Nabo bali ku musingi mu mata. Wakali ekereziya. Maddo y'ekereziya. Y'ekereziya. Abasajja baseeta. Kati wali bali mu kwegayirira mu Sinyalozi ya Singobya. Ngobya. Kati obalabye abeegayirira. Kati wano wonna wolaba eno ena parking ya kyaki. Eyo yonna kyaki sigenda kukuyingiza. Kubanga kati ebitongole bingi. Kati kyaki y'ekitovu yeeno. Kyaki y'ekitovu. Essebo yeeno nga bw'ogiraba. Kimbeeredde kizibu okukuleeta e Masaka ne sikulaga kitovu. Kitegedde. Yeeyo. Kyekimu okuyisa mu Nyendo. Kati lino lyonna ttaka. Kati balina amasomero eno gy'olaba Archbishop Kiwanuka Secondary School ge gamu ku masomero ga senior agasinga mu Masaka. Naye era nalyo liri ku musingi gwaki? Geeti yaabwe yeeno. Banna ebiri Masaka. Bwe tuba nga twogera ku Masaka. Kati ate ffe abayita eri ebbali. Bingi by'otasobola bino tetubiraba. Kati kasozi kikaliko ennengera nga bongamba. Kati oyo Masaka oyo yenna. Kati ate eyo simanyi oba akadde kanaatuganya. Kankutwaleko wano ku St. Henry's. Kankutwaleko ku St. Henry's. Roundabout eri bbali wa kibuga Masaka. Kati ate kati wano lino ettaka lye tuliko. Kati lino ttaka lya St. Henry's College kitovu. Wano naye era kyaki. Yemu ku nsonga nti ne Hillview ogiraba simanyi oba okyetegereza. Eri ku musingi gw'ekereziya. Ssomero lya Bukatuliki. Wadde enzikiriza zonna zikola ki? Zikirizibwa. Naye musingi gw'ekereziya. Kikulu z'enguudo eno. Oli tasobola manya nti gye ziri ezifaanana bwe ziti. Ng'ayise wiisi. Kati eyo nalyo olengera wano wonna ttaka. Yonna ttaka. Y'ekereziya. Kati omuntu ayinza okuba nga yeebuuza nti kitovu St. Henry's College kitovu ly'essomero lya siniya erisinga mu Masaka. Ly'essomero lya siniya kati yeeyo. Era weŋŋenda okuwetera wennyini Shark at 100 lyatandika omwaka 1922 lyakamala emyaka 113 yeeyo St. Henry's ogirabye. Kati kyekiri kye nagambye nti omuntu oli eyagamba nti Masaka asinga Mbalala oyinza omuwakanya ekitono kubanga ye aba akugattidde Ennyendo ne Masaka lumu. Nga bigasse kanywa. Kale katukomewo mu kitundu ekirala Masaka tumwetooloole tumulabe.